era kati mu Uganda NUP teyali baddewo atali kyagulanyi kadema NUP teyali baddewo atali kyagulanyi era singa mukyalina ZDP zammwe nga bali bamboga babonabonera mu DP nga n'essuubi eryogezagana amaanyi gayogeza talikola ki kyagulanyi yabawa bano lifeline naawe Chagula njifa ya tuvuma na kakanya wakule mezeba na hebu kwebano bamu yamba kukuruma na hiya mawala ifura ini nafuka nyakuwe mpina wangula ekasese bwe yawangula yagana okulinnya madala ga parliament okulayika kubanga ye yali ebyokulonda byali bikyamu yali akkiriza nti okulonda engenda gye kugenza emaaso process ebadde enkyamu tekubadde free and fair kubanga naye okufuna omukisa okuwangula owa DP baamala kumuwanga ye bwe kuwangula owa DP baamuwanga n'ata nominatinga abantu bagenda ne kwisipa kigongo wa UPM eyaliwo teyalayira nadduka mu nsiko ne yegatta ku mukama ne bakube mu ne badde ne bamuwa obuyinza era bwe yadda ne bamuwa obuminisita era ejo yimba wa minisita naye singa teyafiirwa kyemu pikiri NRA UPM nga bwe yagenda mu nsiko bandikoze kye baali balungirira okukola awo nenda kujja ku Dr. Kizza Besigye Dr. Kizza Besigye is very popular and he's still very popular and loved. Na hiyo lukungiri bali bamulindiridde nga bamanyi MP wa wagenda okujja. Era Romushana ne basi Museveni namuteekateeka gy'avuganye Besigye mu CA ngoro Museveni aka yalaba dda Besigye nti ali mukulembeza ayagala bi Besigye teyajja kukaluba yakkiriza okufiirwa era mu palamenti eyo yayogereyo nga delegate abantu be balonze obulonzi appointed delegate Robert Kyagulanyi yakkiriza okufiirizibwa ekifo kye kya MP ow'ekyalo. Omuyali amaze emyaka emito. Emyaka eki? Esatu. Nga wangudde akalulu nga ne bwadda nali simanyi omuntu yali asobola kurisikinga kuvuganya na Bobo Wine kwa MP. Bw'ona omulaba ojja kumumanya. Nakivaamu. Yakita. Naye akakirekera mu wadangu nyingi. Nakkiriza. Hati yakirekera mu wadangu nyingi. Yakirekera abakyaddondo basaleho wani kwe baagala. Bone balonda mu wadangu nyingi. Mfuliza. Naavuganya kuwa president wa okulaba nti ye atwala kye yali ayagala. Nakkiriza okufiirizi. Okimanyi nange namutya. Era kati mu Uganda NUP teyali baddewo atali kyagulanyi. Kadema. NUP teyali baddewo atali kyagulanyi. Era singa mukyalina ZDP zammwe nga bali bamboga babonabonera mu DP nga n'essuubi eryogezagana amaanyi gayogeza talikola ki Kyagulanyi yabawa bano lifeline naawe Kyagulanyi yifa ya tuvuma na kakanya wakulemeze bafe na hebu kwebano bamu yamba kukuruma na hiya mawala lifeline katika ikasaya na yayike Mbwenye aige. Aige. Tabia fuzi vitamula. Na hiba nwe ya wale. Tuma mtu za buko ni mungambe mtu yunga vitamula. Mbwenye aige. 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 Na hika tichichisela aige wa ntupano. Na hiku gami mpuga. Tasobora. Kusuka. Nyendo. Jangan lupa, lupa sisa itu. Ibu lu terus.
yasobola kusuka nyondo muku gendayo cyarisibanda gendayo gendayo mubuze ko gwe vayo genda wana mbiji mugureta wana wana wasa gwe gendayo ewa gundo no ile hiruda mani gendayo mbuze mbu eh ekitiibwa kikoma mmengo tekijja eno gwe gendayo gende ebuwe gende emityana gende empiki gende emukono kale ewava nambooze mukwano gwe oba mukwano gwe simanyi oba kati bakyali bamukwano naye bonna baali basoni gende emukono emukono njogere empuuga egambe nti mpuuga mumumanyi okumumanya bamumanyi naye talina se gema otamumanyi nze wasimanyi bakati ma waliwa mumagaji olowooza abantu abo tebamumanyi bamumanyi bulungi naye waali kati kyekyo kyenkugambye nti mpuuga bebana abantu abakkiririza mukuba nti kati endowooza ebaagiguza ne boboyini ekyo bwojja kuba abaliwo bwojja kubaabaliwoosanzeewo kuba boosanzeewo obenga egwali kiwezambeemu yes kati mpuuga yagala ki nyendo mugungwe gyayagala akomabiyaa gwe akomawe ayagala nyendo mukungwe omuntu ayagala Uganda agenda nyendo mukungwe Dr. Kiza besigya kugamba yetagenda fwe tayagala byakwesimba tayagala naye bwe yasituka okutambuza enjiri ya sitogo yagenda buli wantu ngatambuza enjiri ya sitogo naye mubanamulemuave ne muga akomyewo kubanga bya eggwanga alikola ki aliwo enjiri yonna awamu naye bwe uliza meseji ya owekitiibwa yaani what is his target audience yagambye tusaana okukola ennyongensereza mu mateeka g'okulonda n'akakiiko k'ebyokulonda okugeza ku bukuumi bw'abeesimbawo kuwa pulezidenti obeera nga bwakyenkanyi oyinza okuba ngaayagala se kujja ngajjawa okwesimba okwa pulezidenti yalimuka sigamba nti talina busobozi ebisaaniza biyina naye talina kirowoozo yesimbawo takirina nja kudda wanuŋama mpozi munamukakamukikaera jakuza se ogambe obungi ayagala nyendo mukungu tewalije ki kale bwanakuba olukiiko olwo lwaddi akuba olulala akuba olulala embaale akuba olulala eggulu akuba olulala erira akuba olulala ekalamuja akuba olulala ekapucyolwa akuba olulala ekigezi akuba olulala ekikunjiri akuba olulala embalala akuba olulala nja kuddawana kugamba omusinzi kwata muŋgalo tugende kuba nalujako nti ayinza okuyita kubeeni okubeera kumukolo simanyi wakyabulanye oba naagenda
Ebeli ya mafuta ya kanani. Onako orejo, pari ya meji ya sazeo, kwa tumenda kati mbudget. Naisi wa mwezo kumunga kibali ya. Na ye, levy taxes batadebo nyingi nyo kuyabari. Amafuta, age motoka, petrol, bago mwendeko nusukita. Kerosene, mwendeko nusukisatu. Nusukisatu. Abe feri, abaga kuziseri, wafe walie kayunga mpugele lao mtope. Aga kerosene? E, tuka kwa sanyo mnagi, kuwanga mwendo sola wa sanyalaze. Niwe mama wange njali saidi ze changwanze changwanze na imuna ipukote sabuni na ikatitula kwa mtu wa wansa agenda kutawa kwa bayi moto kwa eda utuwa kuyangi mamoto kwa mtu kwa uchima iduwa gaza na yungu mboni tuti chaka sora utuwa kuyanga mamoto kwa mkulu Charles mafuta gali nga kumkumi sati na dele tuwele nda tuka sora jori ya balamu mafuta nga kenda kumkumi ya Mkumita, katuyo wangede kwa msuwebi. Uya baika tula mafuta, petro, alikumkumitano mbitano mwabi, dizelo alikumkumitano mbisato mkumitano mwibi inga mchilana wa watu. Nekati, senga tukamati ni wangede kwa msuwebitano kwa petro, which means petro ajakuwanga aguliwa nusu kakaga, kuna sundiro kuna, wenjaga lukuguliza. Mwena wibanda agenda kundama. Gwena tani katambu za vigele kwa lola ne boda kusaka kato lola tuli wanwe tukole de sawa ya kati nyo nga mati ndu wala kwa wali na joga mingu njizi kwa mga na mafuta ama ndu wakenda kukuda kuchi boda wakenda kukuda kuchi achisoka ya awatu uliriza na awatu lala ama futa ekonomi ya Uganda itambuli ya nyoku mafuta transport Era gadi tamininga price yeki amafuta. Eliyo eli wabusi ya wa batundo mchele. So gula mchele nokuja ku bode. Ngogeze busia ngo mchele bei ya bosi nene lwansonga divine carinze cost ya ku transport imali. Ngogeze no eli. Na guli wansi. Era bogende iganga. Omuchere bei ya kweli kiki. Era batambula bakimanyi. Batambula bakimanyi bwafuna kude na atambula ko. Na agenda. Na agulensa uyo muchere yakasaba ko muchere kikakira abinta na kaita na kateke waka. Kabaka bei ya njawo kamuze kampala. Yeah. Ama toke. Etoke bori gule masaka. Eri kuni mjebali jebaga tunda. Sibo mwenye bori gule Kumanga kwawe Kampala, abaga kuze ni waga kuletita ba inkarinze transport kwasi. Kulifena? Kulifena. Okufuge motoka, okujije Kampala wa. Nojituwale masaka. Isoro kunyo, magenda nao desoro kunyo wako. Tugeze nyude mtuwala wali. Oba asatu. Okaji mbala na mtuwala asatu. Mafuta. Yeah. Esawa ya lero. Ogambi ni tegula mitano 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 mwata kakati yubo wabu ongede mitano mitano mwete wabu ongede kumbeyi ya mafuta mitaa baku ongede kumusoro chite geza antirita jowa doro za ati inzo kufa kutano mitano mwata ni ugule kakaga mwata siwe jyo inza nojisa na mkasami wajyo Jema dendo uza ati njaku wila kakaga Unakului nzo kuchanga ili kasamu waka nani Kwa angu msolo kuno Bwebo kukira mwema tukura wanga Price na hibu ule etela bei okulia Kukweka nama Kubanga Bwojika Ala mafuta bagawali ya molitas Ala mafuta bagawali ya molitas Kati umsolo bote bagunona kukwe Bagunona Kuli aga kukuza Agamuzo wa ugondi. Mwesu ndiyo. Pulida. Katilita, evadeko lukumitani. Bulijita jokula. Bulijita yungu, yungu mitani. Babadeba jijako nusugumitani.
kati kitegeeza mukulu Charles nti buli liita emu ey'enkumi taano mu bitaano egenda kuba ya nkumi bbiri. Kakati yona aguza amafuta amagoba agaliwa. Aguza amafuta agaliwa amagoba. Wakitegeeza enkumi taano ku nkumi bbiri aba ayinako enkumi ssatu mu bitaano. Ate buli kimu kisaanyiza ate gaamuza nkumi ssatu mu bitaano. Tulifena wakati kitegeeza agenda kwongeza price era price eyo gyana yongeza eretere sukaali okulinnya eretere sabuni okulinnya eretere buli kimu okulinnya era wali webagamya nti abakasita babagaye mugule ebintu muterekee waka bo agenda kwekalakasi okumala emyezi emeka ebiri. Kiba kitegeeza n'abavuzi b'ebidduka ababoda boda abaki bajja kwekalakaasi olw'ebbeeyi y'amafuta olw'omusolo guno gubakozesa gubateereddwa. Basaba ne banyiga prosesi ya budget prosesi yakyuka batabigoberera bulungi nga ate wandyagadde okubitegeera. Edda mwatulanga kalediyo nange nga mwendi ngolinda bagenda kusoma budget amafuta twali tugakozesa nnyo ebiseera ebyo. Nekati amasanyazi gagezaako okutambula waliwo bino ebitaala bya tooki abantu balina amasimu galiko tooki kale n'enkozesa y'amafuta ago yakola ki oyinza obutawulira nnyo abagenda kuisitula nnyo ddoboozi ku kerisen naye abanasita eddoboozi ku petro ne diizo bajja kubanga fenna tutambula tulifena kakati prosesi edda nga minister ajja ku floor ya parliament n'aleeta budget proposal n'agisoma muba wali buli omu aba alindiridde okumanya minister asoma ki kubanga ne BMP bagirabira bulabiza abo nabo baba tebagimanyi baba tebamanyi kiri mu ki mu budget minisitule yegiteekateeka nekikola ki egireeta naye kati process yakyukamu budget basooka ne bagireeta mu kakiiko ka parliament aka budget budget committee ne bagiyitamu ne bakunganya ebirowoozo ne babuuza abantu ebibuuzo babuuza minisita ebibuuzo n'alayini ministries zonna okusinziira ku budget kyebeyogera ne bamuuza lwaki zino ziba zigala lwaki zino zibabwezi ne bagiyisa kati agenda okujja okugisoma mu parliament baba bagiyisa dda yeeyo yebegenda okukola ekyeza bana uganda beetabireko nti waliwo kina kigenda kukyuka era kasita neyita edda bagisomanga abaMP ne beekyanga nedda temugira ki nabo ne beekyanga temwongeza musolo gwe kasitola nogira bakufulo ya paalamenti manya yeeyo yeeyo kiwedde wano wetulina okubanga twetegerera wano kati process eno gye balimu kati tuba tulina okwetegeera tetulanga tukwegerera ki ebintu naye lwaki bongeza omusolo gavumenti terina ssente gavumenti bagisala dona money bagisala oluvannyuma lw'okuyisa etteeka ly'ebisiyaga wano mu Uganda gavumenti ne dona money jja bagisala zaakendeera ne looni zeefuna nazo zaakola ki ate eggwanga bali banja ssente nyingi so tuli mu mabanja tuli mu mbeera nti n'abavujjirizi tebakyavujjirira bulungi tuli mu mbeera nti n'omusolo abantu abakola emirimu egivaamu omusolo mu ggwanga batono ate be balina okuggyamu ennyo omusolo kati gavumenti n'egenda amasuubuzi eyongere ofuna essente beekyanze wawawulidde beekyanze kati enoonya nze kino ekyange enoonya weyinza okuteeka omusolo efuna essente wemutaleekaanire nnyo nayenga tunaabikiriza kyalisi nti era kyekiyungaa ntimulina kubikiriza kati ekonomi awoweeri gavumenti erina ssente erinaku zinoonya mu bulungi ne mu bubi lwaki nyigiza muntu wa wansi gwoyina ssente gavumenti tebana ssente singa neegala ekyo bali kitegeera nti omuntu wa bujjere aba ne ssente gavumenti tewa ne ssente ate nga ffe omuntu wa bujjo ffe tusuubira nti gavumenti erina ssente gavumenti erina ssente
Gavumenti ezijjamu gwe. Ezijibezaamu. Ekola. Gavumenti. Ekola. Gavumenti ekola. Gavumenti ekola. Gwagera ku makyezebo n'ennyaba akuliza n'ogula data. N'oteekako data wa 15 bamutwala. Gwe alina ssente. Gwe awa gavumenti ssente. Kyoba gavumenti erina kuwa kitiibwa. Bwe batakuwa kitiibwa oba olina okugiwemukira. Wali omusajja yali akola n'agamba. So Mr. President, watandika ddi okunyigiriza omuntu wa wansi? Watandika ddi okuleeta enkola? Okunyigiriza omuntu wa wansi. When did you start bringing policies that deeply affect the downtrodden? Watandika ddi? Kati ya nga alowooza Museveni abadde ne policies nungi nnyo nga ziyamba omuntu wa kubanga amanyi yali yabamaze okubeebasa mwebaka kutulo kati obyebasa akangaani basaba okweba kati twogera ku tulo tuno twa bulijjo tulo twobwongo ensi efugibwa 1% 1% neyambibwako 4% 1% yeki mu nsi yonna uni globe nga bwe tugimanyi abagifuga bali 1% bebe muli abagagga bannaggwanda bebafuga ensi nebayambibwako 4% 4% beba pulezidenti bamwe bano bemulina baminisita abatasobola kukolerera nsi yaabwe nebayambako bali baki bali 1% eyo meka esi 5% yenda egezaako okuzuukusa bano ekyenda 90% bebasi n'ekigenda maaso tebakimanyi kasita balya ne banywa nebeeba obulamu butambula bo bebase n'ekigenda maaso tebakolaki 5% bamanyi ekigenda maaso naye tebakiwagira bagezaako okuzuukusa 90% naye 1% teyagala 5% ezuukuse 90% kati tujja Uganda Uganda tufugibwa 1% population ya Uganda yaoja tufugibwa 1% mumuli familia ya Museveni n'abamulyamuma 9% bali mukuyamba bakola ne mwami Museveni bayamba ku mwami Museveni okulaba nga atufuga bulungi 90% yenze naawe abalwana twerwaneko tulabe nga tufuna enkyukakyuka mu ggwanga fe tuwa omusolo fe tusibwa fe tukubwa fe tuwemulukunya fe tutaweebwa fe tutalina bwogerero naye tulina okwerwaneko tukole ki 90% kati omusolo ogwo gutagetinga 90% gutagetinga sebeta wa musolo BMP teba wa musolo bebaisana amateeka baminisita teba wa musolo awo omusolo yenze naawe bagenda ne banne okay baleeta simanyi n'okuba ne tini namba eraga nti ow'omusolo biki biki oba olina tini namba oba tolina tini namba ow'omusolo oba olina okuwa ow'omusolo indirect yes ow'omusolo so kati ekonomi egenda kweyongera okuba nga egwa ekonomi ya Uganda yagwa naye egenda kweyongera okuba obubi kubanga gavumenti erina ssente ate erina okufuuka nti ezibajjamu engeri ekyo kyekitegeeza okulwako ne gavumenti efuuka very expensive to maintain and sustain yes kubanga bw'emalako ebbanga eddene ebaamu n'abatakyakkuta kati kuba mwaka fana omuntu eyali minisita nga Museveni azinga nga otafiri
minister. Kitegeeza aba alabye miliyoni kikumi ezifaanana n'ava mu miliyoni n'agenda mu biliyoni kati abeeramu alo balowooleza mu miliyoni dola biliyoni dola. Kyokola ababba ez'olubaba bwabba miliyoni kikumi ez'oluguudo ba bibiri mwe mukuba n'endu ne muga musajja banengabye sente nyingi kale obubbi n'erebo gye babbiramu erinnya gavumenti etuuka ekiseera nga abagirimu bonna lumusiti babbi kubanga mbulira gwobita naye we are made and molded by what we see and hear. Tukolebwa olw'ebyo bye tulaba ne bye tuwulira ate omuntu ayiga buli lunaku kitegeeza n'obubbi babuyiga babiyiga buli lunaku osobola kuba omutuukirivu ki ekireetera pasito mutwala mu kkooti waffe kakati gavumenti yetuuka ng'abalimu bonna babbi oli akwata senaga kasita abalala bonna batwala nankalafalizi gavumenti etuuka ekiseera ng'ababbi tekyabafaako omugundu naye kasita tebabakwata kyonkola bwe bakwata afuba okwewaanako naawe muzi wano naawe wali naawe wali naawona bw'atabona oba owefe tokwogenda kati zino balwanaku okufuna ezibabeezaawo naye gye bakoma okulwana okuzifuna gye bakoma okutunyigiriza ne ekonomi gyeyongera okufa because you cannot tax your way to prosperity zooteeka mu kibanga kiseru ziyingamu amazzi agayikamu gezakolaki egafinga form ok tumalizeze story eno ya mazina story ya ekibiina mwagala kitwala mwebankumbi ekibiina kyaffe bankumbi nozebaliswakaleko ne sara mpombe ekibiina kyaffe tukirewakiwandisa mutya kyaffe mwatuwa ekibiina nemwefulafula mubagala bakwata babasabi nemuduka e Kenya mudduse Kenya mugome wano mutandise kututwala makooti mutugambe ekibiina mumwagala kyaka kakati sikufe tuguminge kakati nabagamba dda tuli banda dictatorship teri dictata asobola kukuleka gwokola ebibyo nga bwobibala waki kadde mwa teri dictata asobola kukuleka okola ebibyo nga bwobibala gwera obyobyagala tasobola kukuleka abali n'okutawaanya ovemu omwasi ategeere bye mubala ki abali n'okutaataganya akugje ku kyoba oliko kati nuupu eyali badde eri mu kulwana okutereza ekibiina abakozi batya okufuna okukulembeza obulungi baba babadde batandisa kukola stoptes kati bali mu kuzirwana entalo zonna bazirwana omulundi gumu balwana olwa structure balwana olwa mpuuga balwana olwa kibalama kimu nekiri mufutisi kuba ifutisi bwetwawona omuyaga gwa nope twali tulina okuwandika twetereeza tutegedde tulina emirandira gyaffe n'omuyaga ki n'omuyaga ki gusobola okwyitamu netukola ki netusitani twali twetereezeza nga kati tugenda kutandika kukola ki and by the way FDC performed way better in Buganda in 2021 than before ng'oggyeko Kampala FDC yetefunanga mubaka asukka Kampala wakiso twafuna omubaka empigi netufuna omubaka emugoleta Masaka twali tulinayo obubeezi mmeeya twali tetufunangako elsifa chairman mu Buganda wano twamufuna ali buyivu ebitundu nga Luweero twali tetufunangayo kansala yenna agenda akiika ku disitulikiti twamufuna
twabafuna bali ya kyotera twete tufuna nga bakaza twabafuna bali ku district basatu bali ku district bali ne kyotera tulina bakansala rakaye Ebibatu tuye kibira kya nyoga kirwa nyo nyoka tukaneka abantu mukulonda kwa baba babira babula. Amutegete. Omufuna ku mufuna. Tutambula fita. Tutambula fita. Kakati mu ugeji na performance ya FTC mu Buganda bi ya lungu ya singe embeera yonna gyebadde etambulira. Kakati. Ekibiina nakyo ne bakiteeka mu ntalo abaali badde kati bali bali buluti ng'abantu bapya kubagatta ku kibiina kulaba nti kiri brandinga kutereeza bino nabiri kwatu alina okugenda tukole structures tuveyo bulungi tukube campaign ya throughout the country ebyo byonna Museveni yabiremesa yagula bakulembeze abaali badde bali mu planninga laale gagadde onaavuganya ne gundi nga bw'olabanga gyeno omuntu bwe yavuganya nga ne ne poa ne dokita kizabezi kimwe kyali kino okubanti wali badde wabavuganya nitukubalaale gagadde ate kati muli ku social media TikTok biki mwali badde mu fetu wali badde waggulu ng'amawulire gali kuffe ekyo nikitera takuwa budde takuwa budde okwekula kikyo kyo abeere n'ebibiina bibiri byonna nga byamaanyi byonna bimuzoganya kati genda mulimu endalezi sasa atiribu kuliyo na dola nini mpuko nda mambo mnafu mpuga yes kugambi aruana kuna mpunga na ye chayaga tage tataruana ika weza fakta ya mpuga enetende Buganda institution kwa ino loga hili uzibuli no mpuga fakta ya mpuga Pugoyo gula balimu obukatuliki alimu mengo bibiri ee newa kwa denze mkai wa niti nze mkulaba tosobola kubanga oyagala kukulembea kwa ngochalo olizamu mu kubanga tribal chief mu kubanga gwe oinaka ka area gwe mkama wako oba tuli mkulembeze wa kwanga ezo ze wote nze mkulaba kati bali ne ntalusatu Uruwa mpuga, uruwa chivalama, nuruwa chikula stock chance. Yeah. Hizu nandaro. Nuruwa stock chance wa ino kena ni baruwa message yu iteni ya wala nisi. Haba mbitu uwe. Hei! Tolu ita luza uruwa mzanya. Chivu kulevu. Chivu analiwa na mga hati, bata nisa stock chance wakina kuteke ele chitufu. Ebizimu, ebizimu. Uruwa mpuga kati uruwa chivarama kutubi mkuu chivarama mbo ya kukutakele mzi uya nopo wina kutuna mkonstitution ya ero wakami uchata mbo ya kukutakele mzi uya nopo wina kutuna mkonstitution ya ero kubara chivarama uwajia maani ukubara mzi ukula kukula ete utosani kwa ya vilanti Bwari kukugina mkarulo ya chivarama ya batu wala mkodi. Mehi, nami chani. Nga yari ya nupi mzamo ji. Chivari wa mbiego chivarama. Mbiego chivarama. Mbiego chivarama. Chivarama si ingi ya. Kutine chisaidi nga precedence. Chile kuzi chivarama chilifuri mbateka mbikono ya chavula kini timu ji. Kalibine mbira la yonna. Biba seke ndare na hii biso volo kosa. Uso kose chibina. Hei. Bwebaba siwa gezi gezi. Awa uzo Musa Mbuguri uli. Yari Sekona. Na hati kukuno mruni. Kukuno mruni kaka utuni aniro ya wachibarama. Aniro ya wachibarama. Ro ya wachibarama ye bohe alima. Bohe ali? Alima. Bwede. Former UI, the former good president wa Makere University. Gwendo uza hati ya mentali niki baba sengu na bambu. Tuge ni maso, nebo uwe sulika. Mkunye nyo ndebulo mtu? Mkunye nyo ndebulo mtu. Yero ya wawani? Yero ya wachibarama.
Katichibala mba mba hizo loo za state ya mkozisa. Ya zina mba. Na yate hizo ina angu atenji ya wabula. Bani ya mkozisa. Aga chibinaji. Omugati kwawe ya. Achaga. Hii. Echibala chibala chwa lila mbune makere kafule. Chibina property yaani, chibina property wewa ya chibina nga hidupota ya chibina ati ima chibina ya kala chibina achi, chibali chibina nizo ndo wako lezo, chibina mwemwafu na chibina de mchiwae ukoro koro ne mwukule mbeze mwondane mwufamu kuna kete watu baani Bano wa chibalama. Chibati ulawe. Ah. Neke, gomu, neke nupu na mwani ya chibalama. Ah, sijuli ya mwena. Sijuli ya mwena. Katinando wene uliza. Na mwena wane kutu buza buza na kutu mali ya mwena. Boba hawa na chibina bali wa suu bilaji. Nebachi wa yako koro koro. Tutukoto ina wola bikila. Kati yao, dikiteta wa ingili lao. Dikiteta manye chale njoyina. Manye chale njoyina. Yevyo ulia, ono uwe masaka vya gatu tese, bataba na mafi. Kakati wabaya ni chale njini. Ya kutesa. Sura ni kusanya wachi, itu chamuche mwekole. Kaka, kuweza kununga jita huu. Ewe na bibi subi. Edaba sewa ni wanyabo. Awa nopu. Mwino kubanga mwini wakara wakara banga. Subi ya mwini yonate lini mchibina. Subi ya mwini ina kuba kustoko ya mwini. Si chibina. Baa. Femwefu disi tuwafu na bizi. Singa subi ya firi ya tuli mchibina. Singa tetulite tulite wamte wate kana kupitana. Zafu disi na jinga bili kumina. Banyi mazibu miyake mika. Bili kumina kumu, bili kumina, jime miyaka kumina esatu. Kakati miyaka kumina esatu. Orokuze, uotuse nukubanti baso anu kuchazako, online media, zobe kongo yukere liye kwangu over, wevi orooza. Ya. Ani bakugani, chibina achu chisasika. Ochita changu echo? Asi changu. Goloza wati lipi ya wali na lipi ya wali wajiegali ya mbali wa. Kwa wali. Nga mwina wana cheba ya suvi, te mwina kuliteka mbivi na abia mwe. Suvi, mwiliteka. Mwistuako ya mwe, ya mwikirizamu, paka mwikusi. Chejo. Sibu. Abatu lava. Na abatu uliza yu naje uli. Abatu wabagaye bakweze chimeche kumi. Bagamba abatuwele. Hei, namba kwe yu. Hei. Ajilawa yuna. Rabo mulimu kwa amanyu. Yeah. Ya galo kuwa gira. Hei, usindi kakocho sode. Domulamu wate kutemwa. Ya. Chonacho ina. Okulaba anti. Tuongeru okulaba mulimu kuno kwe yungira maso. Yeah. Atenga kuongeru ukula. Tugenda mu information stage. Yeah. Getu limu. In fact, Uganda badite itanga mu enlightenment stage. Ensizo nezi kula zino kwa okuita mu enlightenment stage. Enlightenment stage ye dilinga na information. Yeah. Bana maulile, abawandisi, bano ba blogger, ba vlogger. Chemuvamula wati YouTube wana Uganda tani sokwata kati ne TikTok ne Facebook. Elinsi ndala byali byakwata. Byakwata. Kati mwaulama anga YouTube, TikTok, Facebook, ziku takati mu Uganda, chitegeza anti abantu bazeta nila, ate Uganda ni kuexperience mkuta enlightenment stage. Chitegeza enlightenment stage, tubaitu ino jivu jiriwe, soboro kubange, ekorachi, natujitamu, society ya Facebook, kukere, abantu wafe wafuno kumanya, ensi yafe, ebenge tani kumula. Kama sana kulikuwa atuwese mkukua, yongezo kukulanga, kwenye kuse. Sana kulikuwa atayongezo kukulango, atina haba lalamu na, haba ino kukulango, mwleto kukulango,
tujja kubanga bukubwa waneno mukuru deni kajja kubanga bisabulungi nyo ate byamaguzi byo bibenga bitunda abantu chanini abachanisa abagabereyo abantu abali wane Uganda banji nyo balaba yonna jetande muleto chanisi mane ngamba amuntu abereyo lobuja kaka nango ngoga nomusaba kanango tugeza salamba u bwayise omugamba baba nango tugenda kalaga ku YouTube nande magalonga ndi bajja kalaba ndo amambu ngwa kalonga ngi ngagala ku TV na ne na te ya bya abantu bacha ina bude bya TV tucha ina bude ndi tulao jiwo chingao for 4 hours ate chiri cha YouTube sure bera ko tevai onda no jiraba ate bwe mtu wa bulango namba za masimu mutekeke ntufu ku mtu wa jiraba alime gati nambe najije kuna media za atakube ngateli iko ya kitofu akube simu ngadai to mutegede ni kugamba najije kuna media za atenga tokola ki to mutegede kugamba ku namba jo wayo bango chimanyi ndi abantu bajja ujikuba ka benja urubomanyi nebo utamanyi neanze nese okay bwatu abadde bwatu abadde muganda wange Charles nkonge tesigura okwantu kutosaka ino shimanyi bwanga kulembeze uwenja tujapa tudingana naye anaero kuba ndi munaye mtusonywe mija tusonywe mkao katono nyo bela bela mko naye munake tuli mu stroke nenda beje mura beya bagende tegege kimwe kikumi bane mvimbi tuliyo muzanyo tegege ku tuli bugene bela tuli bubi ele mu diaspora waida waida dola 10 sije ntola basa tu mkaka bali tusinde ke dola 10 tunyimirwe tugezeko kwa ntino tutamza information kule data tukule data ntambula bichibyo na mena mena katu yo ngenda kuzomeza abili mu bili no kugenda Masaka mwezi kwa which means ndeta kisenda ngama 10 ngaka niti zidi njo tuse kubana nzi tuse kubana tije ya bade leka tugobole yemo somola kunde kama sente nengena mukungana ba life DC Masaka ngana kuzomeza abili mu bili ndela kawa akasimbi iranja kujana mu show ngogere no rwa bili mu ogomkaga na roja genda mutele ka usente mwenye mtu yuo muzali wanga gogo yamba nobody yewe baada sawa kujana kusa kwa dogo zenu nobody yewe mosisi saka sende ko wewe ni tafai yoga se mustabe mbele mmoja sikadeza mtu sipadeli mmoja kusa ngoro kwa ada hakuna mzoro wa kusikilia mbele mmoja mbele mmoja